kaga mumwana obo mukwato inafuka mira. Nego. Omwana nga mweyo. Iba kwata kuba mweyo. Mama zedo mutu mama nya ne sitata wanga. Wonu kati yani ye bebi yani. Jazira Nanteza. Tumusabira afuneyo kakabako wanaba akuze. Katono elasti boni. Nono olumukuteko mungala uli agatandi katambula. Soko kwato musule muka. Soko kakanida koko wanu wasi. Tunyumie muko koko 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 koko. Omwana takaba wafute mikono ja katenda batandi sokaba. Ayagala mikono ja musajja. Orabi bebi nawe waliko bwotyo. Okay. Kati. Ndaba wano ba bebi abenjawo. Ono ye muguranda. Abamu oye mugalanda ono abamu guranda. Bebi. Ewa nice. Kati mwana kutisi sato abada nisokole sujo. Kati wawo chiba chichi. Obo mwepe kumusidisi. Agala kule. Makada wawo yabaji achi. Lwa chito mnyonzi. Agala koka. Agala koka. Koka chichi. Beno. Koko ito koka. Nono nangiru wakube yange tono. Na ina alibade mulimbi ikiliza nariyo. Kati. Uina wana mameka. Ina mukaga. Mukaga. Omu babiri basatu ono wakuna wali ababiri abalala. Babiri bayamsa wagu. Nenze nkulaba ngo mwalo omuto. Nkulaba ngo mwalo omuto. Tuli muto. Tuli muto. Myaka emeka. Myaka abiri. Abana mukaga. Migogo gya balongo ina mwemeka. Sina balongo. Buli mwana no mwaka notekawo. Notekawo. Obo watani ko bazala ngo ina emyaka. Kuba katika tubali, buli mwana mwaka. Chitegeza, 19, 18, 17, 16, 15, 14. Nolio kutandika okuzaala. Aliwa bebe we yasoka. Yasoka aliya wagula ya mseko. Katika akati, nkulaba, tata wabana yali. Sina uja kudobo zila chiseko. Genze kumbarara, jakorela. Akorela mbarara. Hakula minyumuchi. Hakula vya hoteli. Hoteli. Ainama hoteli. Loka. Wale hoteli kia hakula mweji. Nakumba. Tata wafari. Alimbarara. Alimukula minyumu. Tata waba nobo nabu ni wama. Wanabada basoma. Bali wabasoma. Awali basoma. Bali wabasata. Bata wafari wakoma ono. Wakoma mkilasi. Nde. Pitu? Mwali wakoma. Okay. Katika akati, nkulaba mama. Omwana ono. Olugendo. Loku wango yingira leba. Wazali dawa. Wali bujuko. Bujuko. Bida. Hakina wali dwaliro. Dwaliro liyao lisasuza. Mikwala habili musambu. Wanji jako. Woza dabulu unji. Katika angkote sikena kudamu kuko. Kule meleko. Kati. Mituwa la kibu samungo. Tiba kulongo seza. Atuwa mwana guwabeda balongo seza. Baba mulongo sa. Orijituari. Bari tarongo sa. Habano wajja kupanga chukumabe. Kujia kungawa tambura. Nga miyake ngena. Kono gamba inasiatu. Na ya jayonga. Haru. Oyo na mujja kodanga akuze. Baramujja kamula. Aranga duka nokuduka. Ogambe bagira ko kunyaka. Katonta na juwiza. Kisogeza na yali bidiza. Ayi ziri bidiza wudi. Tanka yogetero. Ochayagalebere. Ochayagalebere. Obirize bere ya baby gwe. Get it. Ori bidiza. Mama ja kukwata luma kukube. Todda mtu bidda. That's the kagira. Obirize bere lyo mwana. Big girl obirize bere lyo mwana. Todda moko obirize bere. Bere lyo mwana nawe wafune elilo siwe chiri. Naeta na kunalie. Ngaruati. No mwana nae.
Tulina mumulenzi. Inaba warabuka. Sukari. Siwe kinyaku. Siwe kinyaku. Nena tusiwe kinyaku. Chinyakula? Hei. Nena kunyakula omumu wakakasi. Mwana tusiwe chinyakula? Hei. Obango zade bulungi nyo. Teri kulongosa. Tuwari kulongosa. Mubana oba nungu wakakakoma. Tukuli kuna omungu wakulongosa. Kwa baba kumo kange nkanga. Ok. Kati omwana ono. Unaku watu kuloku zara. Ani ya kuliku. Enzi nariko nzekere na gena niba ya nperekerako nantusayo na andekayo nimbere ne musawo eh onakulo kuzero lwatuka biba bisanga bibikusimbi eh twali yakutwala mu dwaliro ayatwala niba twagenda wamu mwagelo tambula ndagatambulo chagategera gatambula nyima nyino gumani tambula okay Mwatuka yo mu dwaliro omwami nga akyabitegeera tebamukubidde ddama simu agati omukazi twa omusajja namukubire simu era n'agamba tugende mu dwaliro okay awo nga agenda mu dwaliro obanga ogenda mu dwaliro wagenda teweralikiridde mu chabulijjo Nga takiriza kujja kufuruma. Kufuruma. Nenyenga kusimba. Nenyenga anuma. Gwa simba mama. Wee. Na mwagale nyo ulide. Ono mubane ya singo kuruma. Ataliwe ya kuyangu ila. Anyangu ila te yono. Gwerochi wa yangu wa nyo. Hey, omwana wa yangu ya batia. Waonga kwangu ide. Era taruma nyo otuke wakulumira ngozalirawo omwa eh bade manyi buli mwana abaluma era abaluma buli omajja noruna kurekali walo wajanga aluma wala ajja taruma kati omwana oyo omaliriza okumuzala bulungi nyo omwami wo chamutwalira banga chokutuka omwo Yamara wiki namba yatanda tu. Eh ngachali 12. Kati mugugu mudwali soko sidikeko. Go sidikeko. Eh kati mudwali lo. Aha. Chatwala banga chi. Go kuvayo. Banga nazara nga lero. Ne bansibule nkera. Yiji. Amangu ago. Eh. Banga nali sina ko buzibu bona. Eh. Bobato ina buzibu. Nga bansibulirawo. Kati omutu usewaka, erinya mpozo kutuwa mtu umeja zirani. Reza. Na mwana wanjofu? Ababa ilaba mama bani. Kati kakati, omwami atuke waka. Mbeira che yaliwo. Kari ya jatari urunji na inga anyunya sente ingata zira. Okay. Jemi nduwa nabili mwaita rumaso umejisa suramudwani. Era zichari ya tuateka enda gani. Ndagano yaji. Yes, nyumbe. Tuzina guwai. Ndagano nyumbe. Mbande manji wanu wabeyo kusinga mituwa la mbamita. Muna ya lete ya tata ina chakura. Wanga msawa ya gamba ya gasete. Nga manji ya jamuba. Na sawa na gamba kankuenda gano goto nyesi. Kati mituwa la vili mweta. Soko silike, soko silike. Mituwa la vili musa mumari makasa sura kwa mneka. Yasa sura kwa kumi. Mituwa la kumi. Na wasaka ni mtuwa kumina msao. Jiawela yenda gano. Ani msao ya leta mwesi. Ani ya ite yesi gani? Msao ndoza ya gamba doza. Wala tujaburi la yo. Na asara uka muenda gana berina yewa nazipuna zumu ajijia yo. Ok. Kati, ni yu msa jabani nami. Waba msa jabani chari yo. Na berina omu chana tukanowa yenda gano. Soko beko wikamu mweleza mbao kubambu tuu. Tibasa angika. Bange mwagala nyo kubanga afayo.
Okay. Akubere deo. Ambere deo. Ba kaka gambo kumwerezao. Atengire nti omwagala nnyo. Omwana ali mukaga. Ba wange. I love you nkwagala nnyo. I love you. I love you so much. Nkwagala nnyo. Okay. Akubere deo mu buli mbeera. Okay. Kale kati ngagwe n'omwana oyo. Mubana bona bona bumenyedde. Si uli amuli nyanya akirenze. Abana mukaga bonna bawala. Bonna bawala. Hey. Omusajja tannakyagamba nti n'ozaala bawala bokka. Tayikyanga kuwadde. Baba abaana mukaaga osuubira okwongerako oba wakiggala. Tomayo guddewo mu maaso nzi okwongerako. N'ogera sooka opozinga muko. Odyomu botifozi. Bwemu tewe mwongera ne tuisawa emyaka ne muzaala abalala. Tugumire ku ekyo. Soka tugumire ku ekyo. Tugende n'ekyo. Okay. Kati kakati abo bakabo baweereza munnange. Abawala tubajjamu embuto kubanga. Kibi kujjamu embuto. Okay. Kati kakati oyogedde ku mwana eyasooka. Wafuna ng'okyali muwala muto. Wamufuna ng'okyali muwala muto. Omwami oyo kiki yasinga okugamba ekyakuguma n'ogamba kanzaale bebi ono? Wange yagamba nina okugumiikiriza nina okukale kulaakwala kubanga twandamusanga nga tayina. Tukuze wamu akoze nga muyina paka. Wano wammwe temupangisaawo? Okay. Paka weyagula kola kumazi. Ngali naawe? Okay. Kati kakati? Nawe banga we nano baddo chali muwala muto chemanya ira badde wonga tosagasagana che kisinzo kukuumira nokunyereza mu fumbo bokwagala omwami ugoyira omu what wanga afayo nobo toyina nomugamba sina kire nakugumya nagamba nakusubiza nokusubiza omuntu agumye aba afayo afayo kubanga ye akusubiza nogamba njagala kino gamba njachuko wadde tachina. Okay. Na ino guma. Mpaya agenda chukura. Okay. Na ino tuwari yao, tuwari babili nga gama ngele kusoka kuzimba. Ila chitufi ya chukura. Ina chitukiri. Yene nyumba ni wakwala nilaba kukua. Nyumba, tena guwa. Chile gezo, ulika samu msaswe kumwene jeno msavu. Nga muda mungu wa saka nyevi nyumba. Kati mikuru, ejo kwa anjula kuchara. Jagwa. Ya anjula. Na kuwa nempeta. Hey! Kumukone eriwa. Nati pepa tuluba siramu. Nawele kuchipapura. Katika kati, tuwe inayo kuku vifana yivilaga mkoro huu. Poze ndagano, vifana ni vyafa. Vyafana vyo musa. Jakari ya rimuganda, wena afana vyo. Okay. Chide gezo, limu chala. Uwadala. Yatwali wa mbutongo li. Erali mfumba mateka. Kasoko mbulideko. Kakodi ocho mtu kali nokola bawe okusobola okumwanjula ewaabwe oyino kweyisa bulungi mumaka. Okay. Noyisa bulungi omwami n'omwabeera omwaniriza bulungi awasobola kugenda n'atwala empisa zo. Kati kakati maama zisazeewo nzize nkulabeko neŋŋamba sina nnyo neka nkwetire ku mugati. Gwe tolya mugati. Ngulya. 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 Ogwa takulya. Nje ngulya. Nange ngulya. Lwaki tolya mugati? Nje ngulya. Ogulya. Kati guno mugati ngukuwadde. Ne maama omuwana akuwaako. Kale bambi. Ono mwana ono akalo kunabona. Oya galoku nabo. Nawo nabo. Kati mwakedde kuddugaza. Kati njagala kwali musabu. Eno mboko. Eno mboko. Oyina. Eno simboko. Sabuni. Sabuni. Gogo ite mboko. Kale galamira kube mukwa bamboko. Galamira kube mukwa. Kwata. Kale wami. Aliwa. Mwana omutonywa sukari. Ona bano banywa sukari. Banywa sukari. Sukari ya arwaza. Kale. Kati kakati. Kwata. Ono sukari omulaba. Mama buli wakuwa obuji. Obachaye kati muri sukari bigambe.
Ako segawa yaleta sukari mama. Segawa. Sukari ngate muri. Aleta mumununa. Temumununa. Eh, ochitegedde. Katikakati mama. Kango shubuzi. Zisazeo. Agira gulu zumu. Kakule chile. Ah. Ndi mafunya akandi. Kango shubuzi. She's a little bit. Ngamuli ya mfumba. Aha. Katika akati. Omwami oyo osubira mwaga ya mwaga ya mwaga ya mwaga ya mwaga ya mwaga. Atuwaru kumuchao. Hey. Munanga wa sila kwa nati na yama tu. Wachwani wali ya wasanja baina ama mwaga kwa gepe ine. Abate ya vise muri. Hey. Soko chuka wali ya mwagame munangi. Nzebio kuchawa. To subira. Nesikenda kuchawa. Hey. Kuchafumba. Hey, church sinzo ba wangaza mufumbo wa mugo no mwana. Wadi. Church sinzo ba komera mufumbo wa mugo no mwana. Mwana. Omwana. Nadi. Aje yagenda mayo. Aye ta ina. Ta ine zenduru nduru. Zakaga kyo kulya. Hey. Yayo bili yo kwamba yo. Tugene? Kare ta yomba we watyo nange si yomba. Mm. Kumi sigade tuliwa. Boli mundu okusinzira mu mbera je mulimu. Si eliyao yeyagaze nnyo. Natenda bye mwesanyu. Cheki singole tusanya makamu. Kare ngoi kare oboi ne mwesanyu ono kubera mwesanyu. Mm. Obera makago ngoru mwesanyu. Mm. Kawe mbere tie kunyikirizo no gumikiriza. Okay. Eh, kati gwesanyu leri chali wawo. Yeah. Eh, no gumikiriza wadde te wali chiriwo. Oyaga nate kuwebaka. Bebaka chiro. Weba sate kati. Oyina kuwebaka chiro. Ah, weba seno omuga. Tata manyage yani. Tata manyage yani. Ani? Sisitu bashi. Ani? Sisitu bashi. Bano tibatsobola. Yeah, Where are they? Mama, she ya called it a church. I know she ya gurida. Hm? Yamugurida. Hey! Okay. Katika kati mama, so you send your kurabanti. At least you call Woody or someone to go where no mammy woo. Ogambi to get a moo at his hand. Maka kumaka. Year after year. Katika kati. Boyo gera kudwaliro. Musoka musirike. Boyo gera kudwaliro. Mtwala bine musangu. Ah, umwana ugo soko kuzala. Musasulaeze mmekezo kuzala. Namuzalira mulago. Mulago mpozi byabwerere. I'm going to go to the house. Era ogenda kweyongera okubeera mukwano gwange.
Kazi. Ife tugenda kubererawo. Kazi. Buli mwaka wali badozaala. Hey. Mwaka. Tonna weza dazini wacho badozaala. Hey. Ekaso ke nkuze bano. Okay. Kati ngagwe. Ah, tobate tokola. Dani muni nawe nkola. Kodolo nasho. Nawe wanjaga dokola. Era njagala kola. Hey. Mama. Abasajja bakambwe. Abasajja bakambwe tebakkiriza bakazi kukola owa nabukkiriza. Anaka kubanga tulina okukwasana. Okay. Kale, tukusibule. Nga tukwagaliza obufumbo obulungi n'amaka amalungi. Kale, ziseka wamwezi.